mbagala nnyo ayonna jemuga na masono kuberanga mugoberere mbozo na zitubira tubateriddejo ejanja bibobrado ba ausazo omugejo pressure sukali amanya agaluma nabasajja akusaidye ekisengere bitambula bulungi ngoyita ku namba elya wansi munnange botulire gwanga lya feria Uganda siri eryoka eriri mu crisis y'okunoonyeza abavubuka emirimu. Mawanga mangi nnyo wano mu lukalu lw'omudduga ba Afrika agenda maso n'okubeera nga agayita mu buzibu bwe bumu nga bannansi basomye naye ng'emirimu tegiriiwo. Wano mu East Africa wabaddewo amawanga agamu agatatera nnyo kutwala baana kugenda kukola gino emirimu egitandikibwako mu mawanga g'Abawalabu. Era abamu ng'abagenda nga beze ensi babadde bakukusibwa bukukusibwa. Uganda yagenda maso n'okubeera nga ekkiriza bannayuganda naddala abaana ab'obuwala okugenda mawanga g'Abawalabu kwenoonyeza ku nsimbi. Enonono yagenda nga ensi ezimu endagaano ziggwako n'etazirinyuwalinga. Mujjukira eggwanga erya Oman ne balisalako, Jordan, UAE, Saudi Arabia. Kati mu mbeera bw'etyo buli muntu ne yeebuuza ki kye tuzzaako. Wano n'eggwanga erya Ethiopia lyalekerawo okutwala bannansi baalyo mu ggwanga erya Saudi Arabia nga bagamba musooke mwetereeze tulyoke tukomyewo abaana baffe badde mu bakakkalabizeeyo emirimu mate mwetereezezza tetujja kubazza. Ekyo nno tekitegeeza nti naba Ethiopia tebagenda era banoonya engeri endala yonna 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 gye basobola okubanga besolosa ne bayingira eggwanga eryo. Kati eggwanga eddala erigeze maso n'okubeera nga lyegattako ali eggwanga erya Burundi. Burundi ebadde tekkirizibwa kutwala bankuba kyeyo mu ggwanga erya Saudi Arabia naddala bakola emirimu gy'ewaka ba housemates. Ba house helpers munnange endagaano ebadde teriiwo wakati wa Burundi ne Saudi Arabia. Kati wetwogerera akyateredde dda kyawedde dda. Omu akwasangiddwa ku airport awe Bujumbura manyikiddwa nga Aline Niyokwezira oba Niyokwezera ageze maso n'okubanga ategeeza nti anoonyeziwa omulimu okumala emyaka ena naye nga tagulaba era nga tagufuna kubanga twogerera ine emyaka 22. Naye agamba nti bwe yagezezzaako munnange obyokugenda ebweru era y'omu ku bantu 11 abasookedde ddala okubeera nga bagenda e Saudi Arabia. Kati Epimen Bafinda ononono ngaliawo mu Foreign Affairs Ministry mu ggwanga erya Burundi ononono ageze maso n'okubeera nga ategeeza bannansi nti Saudi Arabia yasobodde okubeera ng'ebateerawo emirimu egisobya mu 70% era bonna bonna abeeteefuteefu okugenda okukola emirimu egyo weegiri okukola ewaka. Mu mbeera bw'etyo nga bw'omanyi nti nno eggwanga eryo erya Burundi ge gamu ku mawanga wano ku lukalu lw'omudduga ba Afrika agasinga okubeeramu abantu abali unemployed abantu nga tebakola abantu nga banoonya mirimu. So kati basobodde okubanga n'ogwo omukisa abagwaniriza mu ggwanga lyabwe era abaana bagenda kubeera nga bakkirizibwa okugenda e Saudi Arabia okwenogera ku nsimbi. Kale bw'obeera eyo mu kiyumba oba walala wonna wonna n'olabayo omulundi tolowooza nti ali omubumenyi bw'amateeka embeera n'ewaabwe yakaluba era abazze kwenogera ku nsimbi okitegeera nze Ssegawa Mureshide.